oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawo mulishiti a mwe bale kulaba kosa no kugoberera embozi zonna zitubera tobateredeyo unako rwalero tuchaddeko bane mutundwe ku madala omwami Calvin Kayanja president yeah obana yabera his excellence simani nakongera ko his excellence Calvin Kayanja sani sokula basi kale nango kubalaba bagamba bati abalabi bafaba Uganda lifestyle abalabi je bali tubeunya bweunya bacha gobelera lwa kubengukola zichaliyo eh bagamba lwache tufuna yo vice Ngaye badda akola bwakadama badda akola mirimu mirala ali wantagenda nkobweru ayagala genda mu mirimu mirala eja wabweru kola nga waitress kirina ebyo tubikwasaganyiza ddala twagala kulaba nti akazanya kutukalongosa lwaki omuntu abibwako sente ze nga ayagala ogenda okola ebweru lwaki omuntu awebwa kitiibwa nga ataatadde mu sente mulimu gwayagala ogenda okola waliwo akanyumira ennyo obuyambi bwammwe bwaki bwabwerero litakubba nti akunconnectingako nkubuulira oli wadde akunconnectingako wadde akuwadde enamba yange bw'oba oli bweru ng'oli stranded okuyamba kwabwerere kwotinga ebigambo byange ku namba ki ku 075-798-6069 gwali ebweru kozesa WhatsApp ali mu Uganda nkubira ako direct abana baina amadala gibagala okuwa mbu obayamba nnyo okusinga n'embasi zaabwe za Uganda ezitiyeri one sisobola gamba nti mbayamba nnyo okusinga embasi wabula tukolaganira wamu awatali embasi sisobola kuoperatinga just embasi zino zeetaagamu fe abatazi batya okitegeera kubanga nkuwandiikira ne ngamba ensonga bweti ne bweti gwe gaana okukola ky'olina okukola twambalagane Kati na bwe kityo waliwo omuwala amanyikiddwa nga omugenzi Karo Mbabazi omwana oyo yafa wayiseewo kati emyezi naye waliwo akatambi akalaze nti muyaziikiddwa mu ddungu netwebuuza lwaki muna Uganda abaziikibwa mu ddungu ng'ate Uganda ekyalina space we baziika abantu si Karo yeka yagenda okusookebwa okuziikibwa mu ddungu bawala bangi naddala mu ggwanga lya Dubai abaziikibwayo omugenzi Karo si yekka yagenda okusooka oba yasoose bangi naddala abantu abeetwala ebweru nga tebayise mu makampani omuntu bw'afa ebweru kiri so costly okumuzza wano bangi famire nga tezisobola kukyafoodinga oyogedde ku kyakyetwala aha omugenza omule mirembe tetwandibadde nga tumwogerako naye olw'okuba twagala okusiigira ekifaananyi n'abalala bategeere butya bwe bayinzwa okuba nga tebaziikibwa mu malungu tugenda kukola ki kumwogerako so bangi abaziikiddwa Dubai awo abaziikiddwa mu UAE bangi kuba bwe basinga oziika abantu ebimu ebifaananyi tebiragibwa naye nga bangi abaziikibwayo lwaki omuntu afa abadde ku visit visa omuntu afa abadde yagenda na agent si company jukira omuntu bwavira mu mawanga e Saudi n'amawanga amalala amakampani gigatwala abantu bano bafa naye okuba kampani ebeekututte mateeka mu HD kampani erizo mulambo gwange era n'okola ki n'oli wako mukono n'ebyokufa mubiteesa contract yes ate omuntu sawa yona Katonda hizo kuitire kuwaiti oba Abu Dhabi oba Saudi wona woli Katonda akuyita yita ina budde so Katonda bwaba akuyise mu gwanga lyonna lya kuyitiddemu nga waita makubo matufu waita mu company company erwanagana ne costs ezo mulambo gwa okuzza omuntu nga afudde okuva emitala wa mayanja okudda wano kyabbeeyi olaba n'abana Uganda abali mu Europe balemererwa okuzza wano emirambo ne baziikibwe ng'ali mu Europe tonalaba kugwe bayokyeza bagenda kuzzavu ebyo si by'abachina n'abayi bagyokya ne mu UK bamwokyeza naye nga lwaki bamwokya costs za mulambo
okuguza wano ngenda kumenyera menyera omuntu omulambo okuddo okuva Dubai kyetaaga sente meka omuntu oyo bwaba tabaddeeko kosti ya ddwaliro lutujijjeko tuli ku mayiti olina okumusasulira sente zikuma omulambo ogwo mumochale katubale milioni 3 mu banga lya mazema mu kyetetenkanya kisinza ku banga ze sente ziba ku charge yes omuntu oyo mubalire sente eza ambulance ezina amutambuza kumujja eno kuba bamukolerako ono muntu mugwira wali wa ambulance eno kutambuza omulambo ego egutwale gye bakudressingira egutwale gye balina okukubira empiso egutwale gye balina okukeberera enaguvuga egutwale ku ki ku airport Bana babikola ku banja. Ah ah, biometeri chikolebwa ku banja. Bina bina bikolebwa di cash. Kati awani ababi. Chide heza. Ati kubulira. Bina bina muntu nga afude bikolebwa chi? Adi cash. Adi cash. Ate adi cash ono a facilitating bwa omuntu nga ine sente. Okay. Emirambo gyonna mu UAE ejabaganda bafe gitazze wano gizzerwa kuba nti famire tezeesobola owulira bulungi cause oyo si yasoose okufiirayo namba nnene ziikiddwayo n'abamu bafa ne bafiire UAE nga tetumanyi ate n'abamu ne bataziikibwa n'abana Uganda ne batamanya nakumanya nti omuntu ono yaziikiddwa olwaleero kya mukisa mulungi ndi abana Uganda basobodde okufollowing oyo Ne mu COVID twafiirwa bana Uganda banji ne batekebwako ebya COVID ne jimirambo ne jitaddizibwa wano ne famire ne zitasobola kuakisesi ngo babantu baziikiddwa okiwulira bulungi naye problemu yonna ku muntu ng'afiiridde ebweru ebeera cost obadde okyali kukyakumenyera ambulance n'atambuza omulambo guno Dubai nene eyina okusasulwa okiwulira Tuli mu cost ambulance ojiwadde meka tujibalire mitwala 5 rodi sora kuteka mu motoka yange ngo kuteka mu motoka cheri yo mulambo gubera mu moroke ryo jise Uganda ndaba ono ojiteka ku bupika eri yeri yu ei mwanga gabo gakula kula na ambulance ze zivuge mirambo kati omulambo ogonga bamaliriza protocols ona Embassy mazo gukolerako buli kimu baguwadde travel documents si, zino let of no objection zi bamazo funa clearance bichibichi oyo pepa wakatumuveko tutunulire bye sente teguna tuka Uganda ono teguna tuka Uganda ne waliwe bi pepa wake bikola chi ebitambula kale pepa waka government yinzo baku atirako ne mutambuza naye cost seasonal omulambo ogo nga tunatulira na bilala byonna basoka ne bagupima muguli kilo meka omuntu omukulu bamubalira 10 kudda waguru kati bala 13 kitegeza basi wali wabya mu atibaga mu mtu wafa yongera ku kilo anti jencho chenku gamba kuba bali wamu kati buli kilo ku kisawe kyennyonyi bajibalanga kago era bagicyajinga kisinzira okozeseza nnyonyi ki kugamba banga luggage yaha aba luggage singa luggage era ne papula zona ziraga nti omugugu gundi tejigamba nga konti omuntu gundi oshitegera kagoyoni era wone bwobo ogenda okunona wali omulambo gu kugisawe entebe wali ku kago gamba nti naze wali wa mugugu gwango gwaze namba boyi namba kujanga import Gujanga inipoti. Yee gujanga byamaguzo kuyingira muno. Nete bakuchajinga. Okay. Era bawandika ko. Goods of Nova value. So tell your officer you know ina kwenganga kukukola chi? Kukuchajinga. Okay. Because ebera goods of Nova value. Bino UNBS te kukebera. Already kabako. Eh. This is goods of no Value. Soto ina wenza gambira ati okuvali uinga. Hey. Tukutwale tukubalirire. Gubalirire omulambo. Cost kaba kavudde. Kamera ko nga kawandikiddwa. This is a good of no value. Okategedde. Nonye mirambo mingi ne mirasi kya dipositinga kuwanga bana Uganda. Butuva ayo kulandi abantu bano tubalwanira ko badde. Zo main nategeero omuntu yekeeta gobo yambi yafudde. Kubata bana bogerero. Neno la bechana chivye yuta yamba angako wa domu mpwa munti gwe vayo kunona mirambo mgu college tujira keji file weru. Atenga babida wakutukiri. Ye omuntu ye naka tonda kuhiti la wakuhiti de. Ushegele. Tuko miyawa nyoba ganda bafaba fili de makampani wa. Chitufu. Ushegele. Ne abantu ne baro woza anti changu. Ushegele.
abantu ne balowooza nti okomyawo omuntu afudde wano kintu kya kusinikirako manyi bw'oyogera ku process nga toli Uganda mutuufu eri connections ba zino ba zamani zino kubanga zamanyi zezizi z'abaana bajja bafiiridde bwe Omani nzizi z'abameka Saudi njizi z'abameka UAE baba kitegeera Jordani oshegera so naye omala okugyayo omuntu n'ogandi banne omuntu ono yakomyeyo kojjayo mirambo gw'omanyikye tuba tuyiseemu okugyayo omuntu Bobo yagalo tegera nti ekintu kino kizibu. Buuza ababadde bakola ku process y'omukyala yaziikiddwa Dubai. Oshegera gwe bubuluuza nti byamanyi oweno kusinika. So omuntu airline omubiri gwe egubala mu kilo buli kilo gisasulira. Kati mbuuza abantu abamwenyenye yinza okubanga eva katugeze Saudi ngegenda tukira Ethiopia eriokedde wano. Kainazo bwe batuuka eri nga nago bagukyusa mu nyonyi. Bagukyusa. Bwe bati bafunye nyonyeri direct nga tugeze wabukinze Ethiopia Airline era bw'eva Dubai negwe Ethiopia kago yina bamukwata ne bamuzza mu Boeing etambula okitegedde kago bamukyusa ne bamuzza mu Boeing etambula so nago bakukyusa bino bimudde n'okwenyinyala kola biki byabaana b'okusajja babimanyi abamu tebamanya na kumanya nti mirambo Ate kainawe kawandiki kwa basket. Burundi nnyo mu box ne byamaguze ebirala bibabwe ebityo. Okay. Oshitegeere. Ate baba bagukubye eddagala. Ngategunye. Toyinza na kumanya. Kati process cheri wao kugende mu. Kati so process. Bomala okusasula airline. Kirozi zo mulambo. Bomala okusasula airline kirozi zo mulambo. Jukira wali waka center awo. Twabalirira ogumu omulambo gwa facilitating bwako family n'ebintu ebirala bingi betwasasulawo bikina biki waliwo clearance fee waliwo misoso mingi gye twasasula omulambo gwe twajje Dubai twagwera mu miliyoni 10 nezi nga te ticket okujja wana eno tesuka miliyoni 2 ati kye nkugamba ololeta kago bamubaliriranga kago byonna okubimaliriza twagwera miliyoni 10 nezi 12 Omulambo gutwasemba okujja tubagendera mwezi zo. Ingamba tuli kwa kampani nene. Bwe tuba tusobola ng'ebizibu Katonda tusanze tuyimiridde bulungi. Obwo buntu butono nnyo gye tuli tukukola ki. Kugamba okumaliriza. Obudde n'ensonyi okulaba omuntu yafiiriddwa omuntu. Nga tomugamba nze nkoledde zino. Oba omuzza maziga. Ate lwaki sisobola kukyajinga mulamu nkyajinga omufu? Ebintu ebyo bigendera mu ssente zaffe. Ffe tetukyajinga ssente. Okitegeera bulungi. Tulina ekintu ekyatuluma ennyo ekikyannuma ne ku mutima ye mukyala eyafiira e Dubai bwe bali bayita Maimuna omukyala yafa famire n'etunda buli kimu kyonna jjukira nagambye teriiyo kibinga kugenda na agent bweru abantu abatwala ebweru nga babakukusiza baba bawazi visit visas tebalina capacity zifacilitatinga process ya mubiri gwonga Katonda kuyitidde mitala wa mayanja. Olukutuusa eri babiwedde. Obalaba na bulabi. Oluusi tamanyiddwa. Abantu aba babatwala Dubai. Bw'ategeera nti ofudde kyasooka kwe kuteeka ku kakokola tondeka nyuma. Kuba aba agenda kutunda n'ebyo byonna ate bamuteekeko n'omusango tegugenda kuvaawo. Omuntu ono aba afudde lwa bulagajjavu bwe kubanga yamukukusanda mu nsi z'amateeka. Nkugambye kiri so costly. Famire ya Maimuna yatunda buli kimu okureyizinga miliyoni 12. Ne maroku zilo izinga ne baziteeka ku meeza wano Dubai ne tugamba nti omuntu yafudde COVID kusaawa esembayo ninga abantu betunzeeko buli kimu era omulambo teguddanga ku wano teri wadde ne kifaananyi ekyalagwa nti omuntu ono yaziikibwa ninga twatula ku foreign affair ne tuwandiikira mission ne tuginnyonnyola buli kimu kyonna famire kyeyagala wabeewo obutambi obulikoodingi bwanga omuntu ono aziikibwa walambibwe famire bw'eriba efunye amaanyi Obanga COVID yaweddewo ngefunye ne sente omulambo guliziikibwa ne budde guzuukulwa ne budde eka byonna tebyakolebwa nenga popula twazi submitting ku foreign affairs era ne tukakasa nti n'embasa ya UAE zifuna nete byonna ebyali mu popula tebyakolebwa so kyenkugamba nti bw'oba olabye ng'omuntu waziikibwa At least oba mu mativu n'omuntu wange yakoze eki yaziikiddwa naye bangi abafiiridde mu UAE nga naba famire tezirabye nti baziikiddwa kati ku nsonga ya kalo mbabazi kikyasoboka yo okuzibwa e Uganda kisoboka nnyo bakyajjukira bamutadde yes balamba we baba bamutadde tuziise ku bantu ebweru ssebo nali manyi wagenda kubanga labayo
families ezimu wano emirambo giremererwa okudda ne ba facilitating la ticket mama kuba kyo kya rahisi ticket ne ka visa nagenda ku visit nalaba omwantu we bazise omuntu namukuba kelise banyuma bwekiba kitekedda tekedwa okitegedde naye ate n'ekirala emirambo omuntu okuziikibwa ebweru family ino consentinga okonsentinga cheki okukiriza nti omuntu aziikibwe mawanga amalala gyekiri UAE abantu baffe babaziika buziisi okitegere kuba yabonna balabaka abaziise omukyalo ono nga banoonya famire ya bagifunye gavumenti eddwaliro kyeki bakimuziika eddwaliro lye liziika nga wana Uganda boolwakunona omulambe mulago ne baguziika naye nkugambye mawanga agali mu embassy zaffe wadde nga ne mu UAE mu eri tetumanyi oba functioning kati wayogedde kucha omugenzi Karo Mbabazi nti okugendera ku mpapula ezitatuukiridde bulungi ne ba agent kiyinza okuba nakyo kiviiriddeko obuzibu amaanyi nnyo well tetusobola kutegeera kikyamuse Katonda asobola okuba nga yamuyise ekyo kitwakivuddeko naye pulobulemu w'oba ofiiridde emitala w'amayanja nkugambye kiri so costly. Chili very expensive okuda wano milioni 12 si kintu kya manyo weno okitegeera so bwoba Katonda akuyitidde mitala wa mayanja nga wayita mu kampani amateeka gagiragira okuzza wano era kampani ekwata sente ezo nezza omubiri ekitali ku agent oba visit visa okitegeera ekitali ku agent oba ki kubufuna visit visa n'ogende Dubai kitegeeza kukyala omuntu yenna bw'oba ofiiriddeyo famire yo yeyina okufuna sente zino kati tusobola okufuna esuubi nti ayinza okuziba oba bw'aba teyabadde na pulobulemu ya mpapula kubanga bangi abagenda mu UAE ne mugendera ne ku passport ezitali zammwe bw'oba ofudde omulambo gulaga muntu mulala naye ng'ate ne wano muntu mulala olwo oba tosobola kudda okitegeera oba tosobola kudda unless nga embassy kubeyirinze out nekuwa ebipapula ebiraga nti oli muna Uganda naye ate kiba kizibu embassy yokka yebesobola okubeyiringa out neraga nti oli muna Uganda okitegeera so omuntu yenna bw'aba akonfirmingiddwa kuba teri muntu mulambo gujja nga tegukonfirmingiddwa omuntu ne bw'aba afiiriddewa famire yo eyina okonsentinga nti omuntu waffe yo yeyafudde ate era n'embase nayo neetwala obudde okunoonyereza nti muna Uganda yeyafudde kuba baali batuleeteddeko wano omulambo ogutali gwa muna Uganda mu byafaayo oli yabba passport ya Uganda bwe yafa bana Uganda ne bakaawo ne bagande muna Uganda kampani neeguzza wano mu Uganda ku ntebe nga si muna Uganda maama oli yali yeeyiriza ku passport ya Uganda kati nkubuulira olaba waliwo n'omuyindi gwe baakutte mu ggwanga lya bamukwatidde Europe eyo ng'ali ku butuuza obukyamu n'okujingira empapula naye ng'alina passport ya Uganda naye ensonga zonna zoyiyudde nga ndaba zirimu amateeka mangi nitegeetagisamu ne looya okukolaki ate process eno kuwandiika eno kuwandiika eri kuwandiika ebyo byonna balooya baffe babikola ate era embassy eriwo okuyamba ku bino kuba gwe mulimu ogwagiteesa mu nsi eyo so kitalo nnyo ekya muganda waffe Mbabazi kibi nnyo nti yaziikiddwa mu ddungu naye ffenna tubeere basaale ate era tutegeere nti omuntu bw'oba toyise makubo matuufu kijja kuzibuwalira nnyo famire y'okuzza wano ng'ofudde kubanga kiri very expensive abantu ababatwala ebweru ababakukusa nammwe mubalaba bw'omutunuulira kuwadde ka visit visa tayinza kwefiiriza miliyoni 12 ziza mulambo wano ddala ne kampani etwala abantu ebweru ebeera ne banka galanti wa miliyoni aga ku akawunti nga tezivaayo zirinda bizibu byo okitegeera so mbakubiriza kubanga tomanyi Katonda wano akuyitira okufa tteeka tekitegeeza nti olw'okuba wava Uganda n'ogenda ebweru oddusa okufa eyo Katonda akuyitirayo n'ofiirayo naye bw'oba ofiiriddeyo nga wayita mu makubo matuufu endagaano ne gavumenti ya Uganda olina okuddizibwa wano oba otya oba otya abaana bafiiriddeyo nga bayita makampani temubalaba wano wiiki sibiri wiiki emu aba Uganda wano temubalaba okitegeera naye baganda baffe bafiiridde mu UAE pulobulemu ya kugenda n'abantu si makampani so ne bafiirayo nga ne famiriesi zaabwe tezisobola ku affordinga cost season
Ate nensonga endala abalala bajingirira ebipapula. N'otambulira ku passport etaliyo. Abalala passport bazibabbako. Nga nembasa tesobola kumwa identifying oba mu na Uganda oba si yeye. Olunga ina kuziikibwa mu ddungu tewali solution yonna. Naye nga kitalo nnyo kitalo ddala. Kansabe, famile, Katonda ajingumize, atera kibeere ekyokuyiga n'omugenzi omwoyo gwe Katonda agulamuze kisa. Olowooza kati, paka kati famile tenategeera. Siyinza kusuubira. Kuba buli famile etegeera nti yafiiriddwa omuntu wano mu Uganda. Nze mukulu gwesookerako. Sinafuna contact yenna, sinafuna kwemulugunya kwonna, sinasabibwa buyambi bwonna. Saagala kulimba. Kitegeeza ensonga. Naye nja kunoonyerezaako ku embassy. Nkakasize ddala embassy yafunye ekipapula ekikkiriza omuntu ono okuziikibwa kubanga omunnayuganda waba afiiridde mu nsi yonna famire ino okukkiriza abawala kubaagala nnyo abantu baffe baziikibwe mawange naye ekibagaana nti abantu bano embassy rumu nayogerako nange omuwarabu agenda kuziika omwana mu Oman ambasada nangamba kamuziika ajja kumuziikula gwe mufeeko ambasada we Saudi atwala gundi yonna yangamba kamuziike ajja kumuziikula kubanga ebipapula ebimukkiriza okuziika faaba bimuwa yabiggyewo ebimuziika yamuse ninga omuwarabu ono omuntu abadde musiraamu katumuziike wano ne bamugamba tukutezaaga muziike okitegeere so tubakubiriza kuyita mu makubo matuufu tomanyi Katonda w'anaakuyitira osobola okufiirayo yonna gy'oli n'ekizitowa nnyo okuzza omubiri gwo wano nga tewayita mu kampani kale ndowooza information eyo mugitegedde mwebale kulaba kusana okugoberera.